Ewa ne apasai kikubo sitiasu na boya kikubo kikubo iko tumbe sai fali watu iko na kimbia hake vrema tu kuna kimbia sana sitiasu mi sakatala huko kikubo yo pale maki waizi mwakati masasi ziko nali niju niju tuko mbali njo maana kumbe muko na jisikia ventura mi sabana mugini ya kikubo grupe grupe ewane hapa sai kikubo sitiasu na boya kikubo kikubo iko tumbe sai fali watu iko na kimbia hake vrema tu kuna kimbia sana sitiasu mi sakatala huko kikubo yo pale maki waizi mwakati masasi ziko nali niju niju tuko mbali njo maana kumbe muko na jisikia ventura mi sabana mugini ya kikubo grupe grupe ewane hapa sai kikubo sitiasu na boya kikubo kikubo iko tumbe sai fali watu iko na kimbia hake vrema tu kuna kimbia sana sitiasu mi sakatala huko kikubo yo pale maki waizi mwakati nkwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujjukiza nti subscribe updates okuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo Eastern DRC mu kitundu ekya Kikuvu oluvannyuma lw'okulwanagana okwabaddewo wakati w'abalwanyi aba M23 ne Wazalendo kigambibwa nti nga wetuwogerera kati ekitundu kino ekya Kikuvu kiri mu mikono gya Lions of Salambwe era nga kigambibwa nti abatuuze mu kitundu kino beetegese okwaniriza mu ssanyu eringi okwaniriza abalwanyi aba M23 abali mukuuma ekitundu kino niwankubadde abavubuka abawazalendo bakyaliwo abatonotono wabula wetuwogerera ekitundu kino kiri mu mikono egyaba yekera ba M23 ate ekibinja ekya FDRL abayekera aba FDRL abenyigira mu kitabantu mu ggwanga erya Rwanda mu 1994 kigambibwa nti bano baali basensera dda North Kivu province era kigambibwa nti bano baali bakreatingawo ekyalo kyabwe nga kino kyabayekera aba FDRL ekimanyiddwa nga Chai Village era nga kigambibwa nti ekyalo kino kyali mu mikono egy'abayekera bano aba FDRL era kigambibwa nti ekyalo kino kyali kumpi ne Bambo ne Kishishe wabula bwe tuwogerera ekyalo kino kiri mu mikono egy'aba yekera ba M23 bo abakulembeze b'amawanga gano eggwanga erya Democratic Republic of Congo n'eggwanga erya Rwanda bakiriziganyiza dda okuteesa era nga bano bakiriziganyiza dda okulaba nti babaako bye boogera ku nsonga ezigenda maaso wabula eggwanga erya Democratic Republic of Congo likyavunaana eggwanga erya Rwanda okusapootinga abayekera aba M23 ate n'eggwanga erya Rwanda livunaana eggwanga erya DRC okubanga risupporting ate abayekera aba FDRL abenyigira mu kitabantu mu ggwanga erya Rwanda ate nga abayekera bana aba FDRL bakyagendera ddala maaso okulaba nti batatanganya emirembe mu ggwanga erya Rwanda nga bewera okujja ku gavumenti y'omukulu President Paul Kagame kakati oluvannyuma lw'abakulembeze bano okkiriza okuteesa bo yo M23 egamba nti ebigenda maaso tebimanyi era niregamba nti yo eyagala kuteesa ne Presidenti Felix Tshisekedi wabula M23 yo yasigadde nga egenda maaso n'okulaba nti ewamba areas ez'enjawulo mu Eastern Democratic Republic of Congo abakulu mu kibinja ekya AFC M23 bo bagamba nti tebajja kussa wansi ebyokulwanyisa ng'ekitabantu kikyagenda maaso mu Eastern Democratic Republic of Congo nga amagye ag'eggwanga erya DRC nga geegatibwako ebibinja ebyabayekera okuli FDRL okuli Wazalendo okuli Maimai n'ebibinja eby'enjawulo ebyakkiriza okwegatta ku magye ga gavumenti okulwanyisa M23 naye nga bakyagenda maaso
nsonkwa nti bakola ebikolwa ebityobola eddembe ly'obuntu nga mulimu okukabasanya abakazi ng'abaana battibwa bubi nnyo abantu babakuba amayinja ne battibwa ate abalala ne bagenda amaaso n'okubanga babaziika nga balamu kakati ebikolwa ebyo byonna byonna M23 egamba nti tajja kukkiriza okulaba nti abantu battibwa nga bo we bali era bajja kulwana okulaba nti bakuuma abantu baabwe n'ebintu byabwe. Stay tuned. Don't forget to subscribe.